Chagulanya agamba nti akakiiko k'ebyokulonda kalina kyekubiira kubanga bazze bakategeeza byonna ebituuka ku bannayuganda wabula tekeefiirayo ku nsonga nnyingi omulina okukwata abantu b'ekibiina kinnuupu. Ko k'ebyokulonda ko twongedde okakasa tikalina kyekubiira akakiiko k'ebyokulonda nga kakulirwamu ami Byabakama oluvannyuma lw'okulaba ebikolobero ebitukolebwako poliisi n'amagye n'oluvannyuma lw'okatuukirira n'okawandiikira mu butongole emirundi egisukka mu ebiri kaganye okuvaayo okusitula eddoboozi lyako oba okubaako kyekwogera ku bikolobero ebiri mu kutukolebwako akakiiko k'ebyokulonda nga ke kavunaanyizibwa kulonda kuno kalabirikira ddala nga si ke kali akakiiko k'ebyokulonda tekannavaayo kwogera ku kigambo kyonna oluvannyuma lw'okukwata n'okuwamba timu yonna gye tukola nayo kampeyini n'okusibwa. Senkulu wa NUP ayongedde konti akakiiko k'ebyokulonda keegasse kwabo ababalemesa okukola kampeyini mu bitundu ebyenjawulo era beegasse ku bamenyi b'amateeka. Kyongedde okutulaga nti akakiiko k'ebyokulonda si kubeera bubeezi nti kalina kyekubiira si kubeera bubeezi nti si ke kali mitambo gy'okulonda kuno wabula akakiiko k'ebyokulonda tulowooza nti nako kakwatagana n'ebino ebitongole ebitulemesa okutulemesa akakiiko k'ebyokulonda nga kakulirwa mwami Byabakama nako kali mukobaani ne poliisi n'amagye okutulemesa okuba kampeyini mu bufunza akakiiko k'ebyokulonda nako kegase ku bumenyi bw'amateeka obuli mukolebwa. Omubaka Senta mwagamba nti akakiiko k'ebyokulonda kaabagaana okukuba kampeyini mu disitulikiti ezirimu abantu abasoba mbukadde omusanvu nga mu zino mulimu Wakiso, Mukono ne Kampala. Wabula ng'ate ya President Museveni teyaganibwa. Ziganiddwa okolebwamu kampeyini nga mwami Museveni akolayo kampeyini. Mwamulaba e Mukono, mwamulaba ekira, mumulabye mu Kampala olunaku lwaleero ali Ntebe. Akakiiko k'ebyokulonda ebyo kasirise tekabyogerako. Kyagulanyi akinoganyizza nti bawandiikira akakiiko k'ebyokulonda okukyusaamu mu bitundu mwe balina okukubira kampeyini naye ategeezezza nti akakiiko tekannabaanukula. Serere n'eddokolo ennaku zino ze mulabye tutakola kampeyini tubadde tulindirira akakiiko k'ebyokulonda katwanukule. Akakiiko k'ebyokulonda tekatwalangako ddakiika zisukka 30 nga tebatuzeemu nga tebakiryalinze ffe genda kola kampeyini yaffe. Naye oluvannyuma lw'ennaku zino zonna nga batwetolooza akakiiko k'ebyokulonda olwaleero nga kakulira mwami Byabakama basoose tugamba nti kati bakyusizaamu omuntu alina otukkiriza ogenda okola kampeyini ye mwami Byabakama neera naye olumutuuseeko n'akatutema n'atugamba nti tebagenda tukkiriza kola kampeyini okujjako nga tumaze okussa endagaano ku mukono n'akakiiko ak'ebyokulonda. Kyagulanyi yeemulugunyiza ku ngeri Pulezidenti Museveni gy'akuumibwamu ng'akuba kampeyini mu bifo by'atalina kubeeramu. Ono awadde ekyokulabirako ky'olunaku lw'eggulo Pulezidenti Museveni yabadde Kisolo. Otwogerera olunaku lwaleero mwami Museveni ali Ntebe akola kampeyini mu disitulikiti akakiiko k'ebyokulonda gye kaagamba nti tebakkiriza akolayo kampeyini kubanga waliyo COVID mungi. Abantu bakunganye era nga bwe bannamawulire bwe munaaba temutidde bwe munaabiraga ku TV ne mubyogerako ne ku radio zammwe. Neffe akakiiko k'ebyokulonda katuganye okampeyininga mu disitulikiti n'ezo ze bataawera kola mu kampeyini. Munakijjukira nti olunaku lw'eggulo mwami Museveni yabadde Kisolo. Ekisolo si yabadde alina okubeerayo, teyabadde ku programu ya kubeerayo naye yabaddeyo ng'akuumiddwa poliisi n'amagye. Poliisi n'amagye byebimu ebikuba n'okusiba abantu baffe be tubeera tukola nabo kampeyini. Kyagulanyi Ssentamu awadde enteekateeka y'ebitundu mwe bagenda okukuba kampeyini omuli Namisindwa na Mayingo era n'ategeeza abeekalangala nti tannapondooka alina okuddayo. Wazira twagala obasuubiza nti tujja batuukako mwenna gye muli mu ngeri yonna oba mu ngeri ya sayansi oba mu ngeri ya kabadi oba mu ngeri ya Robert Dobbs style oba mu buntu tujja kubatuukako. N'olw'ensonga eyo twagala n'obategeeza nti districts 3 zokka zokka ze ziri ku programu ezitakyusibwa endala zonna zonna akakiiko k'ebyokulonda kakyatuganye okugenda okolayo kampeyini ng'ate ennaku zisebengerera. Ku nsonga y'abanna abakyasibiddwa mu makomera e Masaka, Kyagulanyi ategeezezza nti bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bateebwa mu bwangu. Neera bannaffe abalala abaguddwako emisango emirala ne
sindikibwa kwa alimanda paka ngukulonda kuwe deba na mateka bafe bako lacho na ichisoboka tumanyiti ya mateka gaba kiliza ukufuna production warranty ukubai imbuna echo wana mateka bafe bako la buterere ukulaba ngabana febai imbulwa buliomu kufe asobole ukugenda ukusula akaluluke. Hairat Mirembe ne Ivan Kakoza beba kusakide guli lino kulababa TV olwe gulo.